era twali tuluguddemu. Ekyaja waliwo omwana yalugwamu ne bamutta ne bamusiba mu kapeti ne bamuteeka mabega waliwo etoyireti y'abakozi naye nga mabega eyo walinga garagi naye nga si garagi baterekaterekayo ebintu. Kadama TV mwasuze mutya? Mujje baleke emirimu. Nawuliriza ka odiyo k'omuwala eyagambye nti abasajja bayimirira batya ku geeti ne balinda abantu ng'alinga awakana. Bannange nze nali nkolera Jordan. Naye Jordan omukazi yaŋŋamba nti bw'olaba ebimotoka ebitwala kasasiro n'ebitwala bano abambala ng'ab'amasannyalaze oba ab'amazzi, n'agamba nti no tokola ki? Tosemberera bantu abo. N'agamba balina ekintu bakukwata ate bakozesa obwangu okuteeka mu mmotoka ne bakasukamu ne bakutwala. N'agamba oba otwala kasasiro n'osanga abayimiriddeyo abakola nga bayoola kasasiro nabo tobasemberera. Kati nze bwe yaŋŋamba ne ŋŋamba bano bali bwe batyo baba balowooza tuba twagala ki? Twagala bano abasajja. Kati lunaku lumu nga siyise mu biwanvuwanvu, olunaku lumu nze nafuluma wabweru. Boosi wange buli lunaku asooka n'afuluma n'atuula akabalaza ng'asomerawo Qur'ani ye. Kati nze nefuluma wabweru wa geeti naye nga si wala, egeeti eri kumpi naki n'omulyango n'oluggya kale. Kati nenjera wabweru wa geeti nensiimuulawo. Kati lwali lunaku lumu abantu ne bajja mu mmotoka nga balinga ab'amasannyalaze. Kati bano abantu tebaalaba boosi wange. Kati mu butalaba boosi wange nze nange nali ndi ku byange nga sibafaako naye nga bali mu kuweta nga abajja wano kulaba oba mita yaki eno mita y'amasannyalaze. Kati boosi n'abalaba, boosi n'atandika okumpita mu maanyi naye nga nze nemeddewo. Kati ye n'afuluma n'afaanana agulawo ne beebuzaabuza ne bagenda era bajja na mmotoka. N'agamba olaba kye nakugamba gwe babadde bakutwala. N'agamba singa sibaddeewo gy'ova olaba ntuula wali n'ensomera wali Qur'ani. Nakugamba bw'olaba abantu bwe batyo osembera. Bannange nakankana. Abantu bano okujja tebabeerawo nti bakuumye bakadaama abaleeta kasaasiro, nedda. Ebeera kyansi nga bw'olaba e Uganda nti omuntu bamuwambye, omwana abadde agenda wano ne bamukwata ne bamusadaaka. Abeera takuumye. Banaye abaana babeere nga beekuuma. Bw'olaba abantu b'ekika kyo abamu bajja nga bakukwana n'akuleeterezako omukwano n'akukwana ate n'akukwanira mu bbanga ddene n'amala ekivaamu n'akukola ekintu bwe kityo. Era buli ali gy'ali alina okwegendereza. Seegamba nti wano mu Saudi wokka ne Jordan gyebiri na wano e Dubai gyebiri n'eno Abu Dhabi wonna weebiri. Bintu bya kwegendereza. N'ekirala bano abooza emmotoka, omuntu oluusi ajja n'akukwana naye ekyo nja kukola kantu kagundi kalala mbanyonyole bwe kyali. Nze emirundi ng'ebiri ndikawonawo muno Abu Dhabi ne Jordan. Abu Dhabi mukozi munnange ye yali akinsuddemu kubanga yali ayagadde boyfriend wabweru. Naye nze neemuwonya. Kati eno gundi e Jordan boosi wange ye yamponya budde bwali bwakakya ssaawa 2. Banaye temuwakana era bwe bagamba nti waliwo ebimotoka ebibba abantu kiba kituufu. Emmotoka eyo bw'eba ezze
tezze nti oba emanyi omuntu afulumya ssaawa meka oba ebeera by chance embi n'ajja n'akugwako bugwi. Akugwako bugwi. Ate ebiseera ebisinga abantu baba batambula abantu abalongoosa ku kasaasiro bano. Abo abantu bamanyi nnyo abantu gundi afuluma ddi oba abeera ddi oba afulumafurumamuuko buli lunaku oba kiki bwe bityo. Kati babeera wali nga bategeera. Abu Dhabi twali tuluguddemu era twali tuluguddemu. Eshaja waliwo omwana yalugwamu ne bamutta ne bamusiba mu kapeti ne bamuteeka mabega waliwo etoyireti y'abakozi naye nga mabega eyo walinga garagi naye nga si garagi baterekaterekayo ebintu naye awo abantu baali tebagendawo nnyo baboosi ne bamukwata ne bamuzinga omwo ne bamuteeka mabega eyo nga boosi tebaliiwo. Kati boosi baali tebagendagendayo olwagenda okutuuka nabyo lugero luwanvu. Bannange ebintu biri muno tosobola kuwakana. Nange ekyamponya Abu Dhabi wali lugero luno olw'oyo omuwala gwe baata ne bateeka mabega w'ekigundi w'ekisitoowa ekiringa garagi mu kapeti. Nalabako amaka ago kati nange ne mbeera n'ekintu ekyo omuntu nawaaba akukwana eno obeera mwegendereza nnyo era oyo omuwala kyavaako ekyo.